Kisibo kitandise bwobanga tewawulidde obubaka buno obadde tonabumanya togamba nti omwezi tegunnagwako ogw'omunaana gugwako lwaleero by the way nogamba nti nduza tutandika wiiki ejja ekisibo eky'omwezi ogw'omwenda kitandika olunaku olwaleero era nga tukwagaliza mirembe myereere mu kisibo kino mukama akukwatireko no question about it essaala yo gyobadde osaba bulijjo ajanukule era akuwe ekyo kyosinga okwagala amanya Charles Jamesenkoge mbakulisayo mu kusaba okwabadde entebe ku lunaku olwa Saturday ate mbagamba nti bwe tugenda okubanga tulwana paka mukama katunalwana tuwanguza olutalo luno olwa COVID-19 mbeera bulungi olunaku olwaleero totuviirako ddala okuva gye tutandikidde paka gye tugenda okukoma nga TV eggalawo sirinzeka babuuzeeko mwasuze mutya mbabuuzaako ne mbeebaza gyonna gye mutuusizaako engalo abaakoze mu kiro ate abateekateeka okugenda kati mukama katonda abakulembere obadde omaze okusabako oba oyagala kufuluma bufuluma ennyumba nga bw'oli weetaaga katonda weetaaga omukono gwe gukuluŋŋamye gusobole okuba nga gukuyambako ate okuba nga owenja 10 nise nabwire ndi mwana we busitema ndi musaamya mugwe nebulwa ebusiya niyengo abaana bengo mwesimba hesereho muno mbebasa kyosi kimu olaba na Kenya mwebale muno mwebali era lotudaha ebiha bino ndaho bekyulisa nti kikoto yehale ikyemberi Husalt FM Lawrence Mujuzi omumbeja kasa nende aka black bakyemberi nendo kubanga bahola batye nga balomalome mbosi yoda hamuno no ratio otatutulaho kuli munyu kwende muri omutye njogedde kye bayita vokazo ziwulidde yadde nekimu mbadde ndi ku mpapula za Kyagulanyi wano nenze sitekyalivoka mu lulimi lwammwe zonamba nziwulira bulungi mbadde manyi zijeyoko obupya ateriyo kapya kokanga mukulikayo mu weekend namwe mukulikayo mu weekend mukama tusaasidde ne tudda amawulire weekend president yatera okugakola ng'ebaddeyo lishafu akoze atya yatera okwekyanga ku weekend ku luno yakyaza abagenyi kusabira ggwanga nakanyuga bubomu oba yasomerawa bantu bagenyi bo when you are a host you don't embarrass kisinzira ku bomu gyogenda okututegeeza embarrassment yavaawo how are you bishops waliwo bali bagenyi bo batudde baboobedde bwe mba simanyi kintu mbuuza mu nnyinyonnyole bibamu sinza ku discussions bali bakozi nga mwogeranya nga tonnaba gwayita nakubakkiriza lwaki yasooka kubaye okimanyi nti paka kati Mami Rose waliwo ebibuuzo byakyambuuza nga alowooza ekintu abadde akimmanyiiko naye ate n'addamu n'abuuza yeekenneenye ekyobwa bishop tekyali kipya ye akimanyi alina bw'akimanyi alina edda engeri gyakibuuzaamu yali aseka atya but how are you bishop ate ekyasinga okulubi ne bannaabwe bonna ne batulika ne baseka mu ngeri egamba batugambireko bulijjo gwatugamba nti oba oyaniriza omuntu oteekako ka smile atugamba nti omuntu bw'agamba tosaanyisa okukulaba totawaana kunoonya ntebe waliwo kyobuuza nga omuntu omukubye ekubye ontegedde engeri gyokibuuza anti president waliwo ebintu ebisinga obungi ebimutuukako wano mu ggwanga oba ebituukawo olusi nga naye neyeekanga n'abuuza ekyo ate kibadde kitya biwerako ngenze gabira bavubuka ssente zivudde mwe temwafuna ssente saabawa ekyo kirala ekyo kirala mwe temwafuna ssente nemwe temwafuna dda ssente saabawa ekyo kirala naye n'okugamba nti empozi namwe na leka tumuwulire aba waali katumuwulire koona ka voice tukawulire the numbers the discipline I don't know how many were involved in the elderly also voted recently, just like 2 weeks ago. Then the disabled. We have 2 million disabled in Uganda. They voted, all of them. There was no problem. The other day I passed out soldiers, policemen and soldiers, big number, 4,000 somewhere, another 4,000 somewhere. No problem. The numbers can be managed if people are disciplined, if they listen.
our athletes, Cheptegei and Nakai and the others, they trained in their isolated places. We brought them safely, put them in an aircraft here to Entebbe, took them to Nairobi. They flew to Monaco. Cheptegei broke the record, came back, he's now back in Cape. So things can be done. But the problem is just the discipline. Now, we were talking, and I'm glad to hear what the religious people are saying. Bishop Ruere, Dr. Serwada, they are now saying that the people are becoming the custodians of their own health. That's how it should be. It should not be the work of the policemen to fight with people. Don't die, don't die, don't die. Policemen are begging somebody not to die. They even put him in prison, they arrest him. But this is really in the towns here. In the rural areas, people are very disciplined. Even when you go there, they say this one has come from far. Take him to report first. So it seems the problem may be in the towns mainly. In the rural areas, I think people are more conscious. So I got this idea of prayers from one. This Kwefuga? That man is a bishop like Ruere, the bishop of the Warokole. The bishops. You Warokole bishops, who ordains you? What happens? You tell us, Bishop Ruere. When you have a number of churches under you, yes, you are then a bishop, because bishop means overseer. Okay. You are overseeing many. Now I oversee 30,000 churches, so for him is the local overseer in that area. Okay. The word just means overseer. But in the other church of Ruwarira, and the one of Kasavante, they have a bureaucracy. The one of Bishop Ruwarira, there is a synod. I think there is a synod. Yes. It's like a parliament which elects. The one of Monsignor Kasavante is the Pope. Yes. I don't know how the Pope gets the nominees. So this your group and Kwefuga. So when you're elected locally. Oh, locally. Local, like now for him is on the district level. We have district overseers, we have provincial overseers, we have regional overseers. Now I'm a national overseer. Oh, okay. I have 14 bishops under me, and he's on the district level as a bishop. This is our bishop for Chiruhura. Yes. Oh, very good, very good. So Museveni. Waliwo ebibuuzo ebirala ebyabuzeemu. Nedda wali wannyonnyodde n'alyoka amugamba bat anti agambye waba ayina ekkanisa eziwerako under him. Waliwo ekibuuzo ekirala, who puts those churches under you? Kati waliwo that one is a local leader. N'ekibuuzo bwe kyabuuziddwa etolabye omuntu adatudde ekigamba posture n'enseko zakoze bubi. Adda kabadde nga ka refreshment. Babuuza munno. Lwakuba nti president. Babuuza munno n'otulika n'oseka. Ekiba kitegeeza nti naawe tomulabawo. Bino kirimu bibiri. Nyinza okuba nga nsekerera abuuzizza. Mpozi naawe wafumbirwa. Nga bwensese. Bwotyo. Ati nyinza okwesekerera oba nga nsekerera gwa kibuuzizza. Kirimu bibiri.
Katonda atakimanya. Kakati entuuyawo omubiri gwonna gubeera guyiika nga mu kigambo ekituufu ate nomala okunnyonnyola president agamba but ontegedde kati nomaliriza nagamba kale anyway mu bulamu bwa bulijjo buli muntu aba ateekeddwa okutegeera ebimukakatako okutegeera tefijja kigenda wala kubanga ebyo si byaffe nkireese mu bulamu bwa bulijjo bw'ovaayo omusomesa bw'alonda kankitwale mu class ne bagamba nti ono ye class monitor buli mwana aba alina omutegeera nti lwaki yagenda okukuŋŋaanya ebitabo abitwale yalina obbawolereza yalina okukola kikati kikakata ku class monitor ono okweyisa obulungi nayitawo twagala kutandika as we normally start naye akutwagadde tukajjewo at the beginning kyomukolo president bwekyazanga abagenyi tobatuyanyanga nti kyotategedde obuuza president alina nsobi gye yakoze akunnyonnyodde ye engeri gye yabadde amanyemu bishop yaani kakati kireno kyotakitegeera bulungi yabadde abuuza kumanya kyova olaba nti ne bwogenda ku buko kujjayo omukyala mwennyonnyola negamba kitegeeza mbulamu noonya ate na reaction yabadde nzibu twagala tutandika as normal start tutandika batandise omunyo ku makyano ku Soul TV nga twagala kufuna world report ne tufuna ensi M234 kitumala Uganda Mr. Matumbwe mukyala Matumbwe tekubuuzizaako nnyo agambye kati kiba kyekango bwe batatubikira mukyogedde mutya ndikati ekyobutabika ekyokubika kyafuuse etteeka katugulumize Mukama Katonda yawulidde essaala over the weekend abasabi abeegayirizi abasumba mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama Katonda yawulidde essaala okwetooloola ensi yonna mu ggwanga eri Amerika abantu 369 be baafudde babadde nga bafa bali mu 1,000 bayingira ne mu 225 mu mmeka bisatu Bungereza byatuka mu bisatu naye sabiti ne tutandika okucelebrating n'ensi yasinga okukola obulungi mu kintu kino yali Italy. Italy ne China. Actually Italy America yafudiddwa bisatu. Italy yafiiriddwa bano olunaku lw'eggulu bana boka be ninga twala emirambo Italy ondugamba nti ensegenda kukomerera China teyafiiriddwayo olunaku lw'eggulu naye America yafiiriddwa 369 Brazil nefiirwa 398 abo bonna sabiti ewedde tubadde nga bade mu 10 Buyindi nefiirwa 906 nabo babadde balinnya era nabo nga batuuka mu 1000 okumanyanga Mukama Katonda yakoledde ddala ku lunaku eggulo lwabadde lwa Sunday ku lw'omukaaga America yali efiiriddwa abantu 504 kati wabeera basse ne badda ku 3 kitegeeza Mukama yakoze ne Brazil ku lunaku olw'omukaaga yafiirwa abantu 904 Buyindi nefiirwa abantu 944 so kakati alipoota bweberaga nti bafiiriddwa abantu abali mu bisatu Katonda aba akoze naawe genda maaso n'okola byoteekeddwa okubanga okola tuwe Africa ku lukalu lwa Africa Uganda olunaku lw'eggulo yafiiriddwayo omuntu omu ekirwadde ekya COVID-19 omuntu omu yafudde COVID-19 ekitegeeza nti kakati mu Uganda abantu 30 be baakafa ekirwadde ekya COVID-19 infection zabadde 81 kitegeeza nti abantu 1,610 be bajjanjabwa akadde kano nga 1,288 bwe batyo bawonye ekirwadde kya COVID-19 eggwanga erya South Africa bafiiriddwa abantu 47 Africa kikyali bubi naye luli bali mu 2 n'ekikumi katulabe ku lunaku olw'omukaaga bali bafiiriddwa abantu 238 baali bangi South Africa tugamba kikyali bubi Africa itwetagamu prayers ffe n'okutwalira wamu Mukama Katonda tusasire mpolampola ekirwadde kino gende mpaka mu mawulire gaffe agakuno agasukulumyemu katutandike n'ebyabadde mu kusaba kw'olunaku lw'eggulo omusumba Lozias Bujingo nga bulijjo kusawanya yabadde amaze okutuuka mu studios eza Soul Media okubanga tukulemberamu mu kusaba jjukira nti okusaba kw'olunaku olw'eggulo kwabadde special nnyo kuba kwe kutuyingiza okusaba n'okusiba kwe tutandise okw'olunaku olwaleero kugenda twalira ddala ennaku 14 omulokole naawe atali mulokole osobola okwetaba mu kusaba kuno Mukama Katonda awulira ssaala akebera mutima tumuwulire omusumba w'ekkanisa eya House of Prayer Ministries International Alozias Bujingo Munnabuddu
alaze okunyolwa olw'abannakigwanyiza abali mu nzikiriza abalese okuweereza omutonzi ne badda mu kunoonya ebitiibwa n'okwegulumiza ku balala. Tuyina ab'omulembe guno nga bagamba nti be bakulira abatume bonna. The word to preside means to be on top. Tuyina presiding apostle nga ne Paulo omutume ali wansi we. Tebayina nsonyi. Tulina eyeyita presiding of, he presides over the apostles. Ate era ne kitamumalira n'aga nti ndi presiding apostle ate ndi president. Omusumba Alozias Bujinga abadde mu kusaba okw'olwaleero okwa Sunday Assembly y'omwezi ogw'omunaana ng'ayita ku mikulu gya Salt Media n'ategeeza nti kyannaku okubanga abandi badde basajja ba Katonda ab'okulabirako bali mu kugujubanira buyinza na kwegulumiza. Katonda akuwadde ekitiibwa akujje mu bibi n'agamba genda obere evangelist, n'agamba genda obere pastor, n'agamba genda obere apostle, n'agamba genda obere prophet of the nations, n'agamba genda obere Bible teacher. Gwe n'oga nti akate kanisa ziweze mkyuse. Did you see Apostle Paul changing his title because he preached and he established churches in the Gentiles? Mu kusaba okw'olwaleero omusumba Bujingo alaze okutya olw'enzikiriza ezijja abantu okutunuulira eggulu ne babalaga nti obulamu bwabwe bukoma nkya ate wano ku nsi kyagambye nti kya bulabe gye bali. Teri kintu kibi nga kukuyigiriza nti kolerera ensi n'eggulu balijjayo baliteeka ku nsi. Katonda ebigendererwa bye byali byakuteeka ggulu ku nsi, obwakabaka bwe buveeri n'okwagala kwe bijje bibeere wano nga bwe biri mu ggulu, nti omuntu abeere wano ye Katonda abeere mu ggulu. We are sojourners. Doctrine entuufu wano twajja buzi, tuli bayise mu nsi muno, twabulwayo omuntu mu Bayibuli yakongola emyaka 1000. Mu bigambo bye eby'ensonga era eby'enkizo akutidde abantu bakole bye bakola naye nga bakimanyi nti leero we bali ku nsi era batiibwa naye enkya oba luli bagenda. Ensiisira gy'ondaba muno ogamba pastor nyumye you are smart egenda kwabika wangi. Ensiisira eno egenda kwabika amasuuti oba mugatwala oba gasigala gatya, naye ensiisira zonna ze tulimu zaakwabizibwa. So ne bw'ogibonaaboneramu teweraliikirira omwoyo gwo we gulaga woba osinga okulowoozaako. Akuutidde abakkiriza bulijjo bejjemu embeera ey'okwessa emabega mu nteekateeka z'obugabirizi obwa Katonda nti kubanga yasinga okumanya ate nga buli omu wakwanukulwa si nkya wabula kati. Amawulire amalungi gwe yasaba naye ng'olaba tebakutuukako akukolako. Wangi gwe yasaba naye ng'olaba tebakutuukako Katonda akukolako gwe gwaliko. God is working on you. Alozias Bujingo omusumba alangiridde olunaku olw'enkya ku ssaawa 2 ez'ekiro mu program eya emisingi lwagenda okulangirira butya abantu bwe badduukidde enteekateeka ey'okuumira Salt TV ku mayengo ga DSTV. Ku Monday nga 31 nga tumaliriza omwezi gwa August era nga tusiibye olunaku lwaffe olusooka mu programu y'emisingi ku radio ne ku TV, ku app, ku Facebook, ku YouTube, ebya Salt byonna nja kubanzize ne comprehensive report ku ssaawa 2 zennyini ez'ekiro. Programu ey'emisingi ekitundu ekisooka kyonna nja kukidedicatinga ku accountability. Abo bonna abakoze ekisoboka kubanga batuukiriza kino abasabidde omukisa ogw'omuyiika. Atusabire Saara eyawaddeyo asubira okuwaayo, njagala kubasabira Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo. Webale Mukama nge Taata okutusimba mu mulembe guno. Webale Kabaka w'abakabaka tulabye abasajja n'abakazi nga bawayo ensimbi zaabwe. Ensimbi no Mukama zandibadde ensimbi, naye ekirowoozo ekyo Mukama eky'okubeera nga bazimba obwakabaka bwo nga basukuma eddoboozi nno mawanga. Mukama nge Taata obawo omukisa. Essaala ey'ekisa n'obuwanguzi agisabidde era emikutu gyonna Salt TV kweri okuli DSTV, Azam, Zuku, GoTV ne Free to Air kwoteka n'abo abagiwagidde n'okuwagira Salt FM radio zo n'omukaaga okwetoola eggwanga. Mukama nge Taata era tusabira n'abazaamu TV kabaka w'abakabaka abatatusabanga kintu kyonna wabula tuga nti mutwesige no tugituuse ku bantu. Tusabira omukisa Mukama nge Taata abazaamu bawo omukisa ogaziye ensalo zaabwe
business eziboominge mu linnya lya Yesu. Tusabira abazuuku TV kabaka wabakabaka aba platform ya Zuuku tebatusabanga wadde 10 tusaba obawo omukisa basaba busabisigino yokka bagituuse eri abantu era abantu benjoyinga batali kujula dobozi libali eryo kifaananyi kiba kyekyo buli kimu kiba kyekyo batuwera omukisa mukama aba platform ya Zuuku mukama batuwera omukisa taata aba platform ya Azam taata batuwera omukisa mukama aba platform ya DSTV batuwera omukisa taata aba platform ya Go TV batuwera omukisa mukama aba platform zonna ze tuteekako eza free to air batuwera omukisa kabaka wabakabaka abantu abatakkiriza TV zaabwe kuvaako ne basubscribinga mangu nnyo ne basobola okubanga bagoberera obuweereza bwatukwasa obwa Salt mukama ekkanisa etaliko bisenge, a church without walls. Amaliriza ng'akuutira abantu balafuuba nnyo beekolere bawone okubanga basiimulizibwako ettoomi n'okujoogebwabo abalowooza nti bwe bafuna ensimbi ensi yafuuka yaabwe. Owulira gwali mu njiri eno kola oleme kubeera nga Lazaro baayagala n'omutumira mu ggulu abagagga bajooga batuka mugulu yalina mugulu eri omugagga agamba ntumira Lazaro oyo yagambye nti alina erinnya erya Lazaro nga baali kuwa genda osharinga affidavit bali kujjeko talina bwe yasoma Lazaro mu Bayibuli ng'ali bulungi okujjako nti balina relationship ne Katonda. Okay, that's a good one. Tetujja kugiddamu okujjako nakyoyogerako naye ng'ebyo bikyali awo Minister Judith Nabakoba agamba nti enteekateeka z'okugulawo amasinzizo oba oliawo ziriko we zituuse akadde konna bajja kubanga bagenda mu maaso n'okubanga oliawo bagaggulawo kubanga Parliament yatabuka wiiki ewedde ng'abantu basaba ekigambo kimu kyokka gagulewo. Ne President naye wamuwulidde mu bigambo bye ng'ayogera agamba kati bannayuganda bafunye that sense of responsibility nti be balina okulabirira obulamu bwabwe be balina okwerwanako bokka na bokka okugyawo ekirwadde kya COVID-19. Abasuubuzi sirema beebaza ab'omu bibuga naddala mu Kampala wano mwebale nnyo mwebali eddala beekozeemu omulimu bokka na bokka okuwenja abantu abatambadde masks abatanaaba mu ngalo bo bennyini bagenda babakwekula abadde mu lukuŋŋaano lwa bannamawulire. So akadde konna tugende maaso nga tujjumbira ebyo ebyatugambiddwa tuwulire byatugamba nga tugende omubaka Katolo Bwama kubanga bino tugenda n'amawulire g'empapula byegakubye therefore bwe tugenda wakumubaka Katolo Bwama yabadde ki muganda wange muganda oyo munene nnyo okusinga ekibiina kya NUP takijjaamu takijjaamu ye as in fit takijjaamu kati oluganda olabye bugambo okuba ati nze neddira fumbe okay katumuulire Katolo Bwama yabadde agamba kinese girinya nga bwagenda okuwangula akalulu kano era tawangulangako bw'ati nga olunaku lw'okulonda bwe luwedde abantu bonna bajja kuba ku drip bwe yazze mu kalulu ajja kuba ku drip nga babongeramu sukaali omungi sukaali akendedde abalala ng'omunnyo gukendedde aidioli nga temuli kakati nze ndi musanyufu kubanga kano sikawangulangako nga bwe ngenda kuwangula kano kayitiridde ngenda kukuba buli kiramu kyonna. Tusobodde okuwayaako naye mu mboozi ey'akafubo n'ategeeza nga bw'atajja kwegatta ku kimuyaga gwa People Power ogulabise nga kudde ejjembe ennaku zino. Kati ndi muneneko okusinga Nuupu ekibiina. Nze ndi brand, nze ndi Coca-Cola, nze ndi Pepsi, nze ndi Toyota, nze ndi Mercedes Benz, nze ndi Salt TV kubanga Salt TV brand sika brand katono. Kati nze sisobola ate genda eri ate ngambe nti bali bansitula omukono tebasobola kunsitula mukono because I'm a big brand. Kugamba nsobola kukola nabo alliance nembeerabeerako nabo bawulireko ku feeling ya Katolo. Kato era tutegeezezza nga balina obuvumu abalonzi be bagenda okumuwa akalulu abadde ne mukati. Abantu be Lubaga tebaagala mukulembeze mbu ayogere nnyo abawoganira baagala mukulembeze abasitula. Ingira omulimu nga tomanyi kyolina kukola era olina kwogera bw'otyo
omubaka wa parliament alina kwogera bwogezi omubaka wa parliament yenna atamanyi kwogera then tasaana kutula mu parliament era bwenna amaliriza akalulu era bajja kuntwala mu kooti tigwe gamba manye kooti tulinawo akabondo k'abavubuka abatalina byakukola muli Abibu Buwembo ne Katolo Bwama bw'aba akakasa nti empapula azirina azise ku mmeeza ategeezezza nga bw'atejjusa ku bigambo ebimu byazayogera ebikubira ddala emabega mu ebyo kwe kuba nti agenda mu palamenti kulya ekyo si kyejjusa n'omulundi n'ogumu tewali ku nsi kuno ajja kubanga alina omulimu gwonna gwakola ng'agukola kubeera bubi era n'abantu beeru bagamba lulina bagamba mumpe ngende ndyeko kakati nze mmaze okulya kati mumpe tulye ffenna ku tteeka ly'abayimbi Kato ajereze bayimbi banne n'ategeeza nga batategeera ntambuza mirimu ebintu bino birina ebitongole gye birina okuba nga bikwasibwamu so si kuvaayo kusaba ministry nga bwe bayogera gy'ovuddeko emabega tebali informed ate twayo bagamba dde tubakuŋŋaanye tubagamba naye si bayizi balungi they are not very good students etteeka lya copyright weeriri lyetaaga enforcement ani alina okukola enforcement ministry batist gye bagwamu ku kyembeera y'obulamu gy'alimu era agenze maaso n'atukakasa nga kino bwe kitagenda kubanga kimukuba ku mukono kugenda maaso na kunoonya kalulu naye nafuna colon cancer ono oyo ow'ekyenda kati nannuma mu mbeera etaali nnungi neŋŋenda ne baŋŋamba balina okulongoosebwa ekyenda balina okukisala baddemu bakigatte okugyawo kansa oyo kati nenkikolako emyezi 3 mbadde ku kitanda kumpi myezi 4 nga ndi ku kitanda test zonna eziriwo ziraga nti ndi mulamu nnyo era ndi ready okuyingira akalulu abantu beerubaga baleme kutya kugamba nti Katolo Bwama ate mulwadde ate biki kino Kuraso TV nze Grace Girinya Nelia Sajabi Omunyo level gye bataawadde Katolo Bwama ku social media nga baginonedde ku nfudu taata wange bamuyitanga namwatulira we must be with the people willing to speak out their mind buli muntu alina endowooza laba waliwo bannabyabufuzi wano 90% otegeera tebagenda mu parliament kutulusaavu era babuuza wuti omukyala yakyala wano twebaza nnyo gundi Jole yatulira wano omukyala olaba young lady ninga olaba atula wansi n'alowooza Uganda eveeta weeri agenda osiguukulula mu 7 ayinza oba tagenda musiguukulula but we want to hear ideas ndigoloza kyekyanti but nagezi kulanga yogera ku idea ya Kibutisi anti era bonna batandika bulungi nawulira wano musoma lujingo lya kyaza abasajja abayonaani nga bannyonnyola Kibutisi nengenda ku internet nange nennonya Kibutisi Kibutisi is a good system eyireeta ekyalo nekitambulira wamu nekifuuka factory nekifuuka company ekyalo nigamba nakawuka ngolugamba nti nakawuka mugamba ab'ebikajjo ab'amatofaali aba t-shirt ezifaana bweziti nga kyalo bwalo nakirowooza nga tutoyinza okikola ewaffe omukyala agenza okwana naye akirina ideas ze olaba nga alina kyakola naye wana abantu abasigaye tulina bagamba tujjeko mu 7 agende Hina Museveni namala avako ono if Museveni senga Museveni adikiralinga ekiro kya leero tutagenda contextinga nekyagulanya ayinza obutafuna amaanyi atakalwa kaddako abalowooza bamuteze if kyagulanyi Museveni avaamu ojja kulaba abantu abalala nga ne Besigye akidduse Besigye ajjayo empapulazi nayesimbawo lwaki ati kati omuntu ayinza okuba siyita mulingo olina kuba buli lukuba noganina gamba nti olweyo olukadde genda kuba nga tono bwe tudda tugenda mu mpapula z'amawulire minisita agamba nti okugulawo kulabika kubindabinda tukomawo Vision Femunyo.
atukukulisizaayo mu kumuloko tekubadde kwavuna katono akyali Charles James Sekubuge ne Nabwire Fedde tubabuzizzaako mwe n'abeerubaga South nti mugyebaleko eri omubaka Katolo Bwama tubabuzizzaako na nupwetula luddawa Kamwocha banna Kamwocha nga tubagamba mukyebaleko nalabye Alhaji Ashraf Semogerere nga yagenze n'akimayo empapula ayagala bwa mwameeya w'erubaga yalinda akamyufu aliyo nani banji no aba people power toyinza tandika babala kati obaba NUP nze kiki kubanga abamu no bakyatabula wenazanyiranga kiki n'emiso kudanya mu filimu is international ezajjanga wano nga balina okutwala mu auditions okugezesa n'abantu nga nze negezesa oba neetaaga omanyi kyensobola okukola nese bwe bagamba international balina okujja mu auditions nga ngamba nze count me out oba otidde siba sitidde you must know me ekinzira mu ebyo abakazi bangi mu nsi muno naye omwami alina okutunula n'akanula eri kati oli bw'alaba Isaamu bw'alaba Fedde amulabye ontegedde naye kati okugamba nti ate asooke kukola kiki oba auditions ekyo tekikola nsooke mutwale mu b'eŋŋanda mutwale mukyala akole ku mirimu ate kyoleesa example gy'oleese yeyo senga obufumbo senga bwali busooka nate tukusooka tukola kino ate tusooka tukola olaba muntu bibaamu lwakuba oba oyagala n'otabiraba nogamba yes mwami Sekubuge yono tukkiriziganye nti bibaamu naye olw'ekiruubirirwa n'okwagala kw'oba olina tokiwuliramu kibanga olugendo lw'ababiri bwe tutandika okkakuutawo okuva wano paka mu kibuga tojja dduwuliramu naye bw'oba wekojja kutuuyana ngati nze nkumanya awo sijja kuwangula nga nkuvaako kumanyi kasitota nga tudda ku byempapula abagenda tukimanyi Katolo Bwama mwayogedde mwena mubiyomba ne Katolo Bwama is right but politicians baffe 90% are looking for employment ne they will not say it bano yamulimu kyakola n'abalonzi ba Uganda bakola ekyo bagamba no tumuwagenda aliyeko which is not the case twagala abantu abagenda okusavinga kati Kyagulanyi amanyi agala bwa president bwa Republic of Uganda his excellency Yoweri Kaguta Museveni agala bwa president bwa Republic of Uganda but abasinga okay n'omusajja eriyo olaba abazitowa omusajja ndiri musajja FDC eri n'omusajja bali nakawa obali kira aliwa anayogera nga aluma amannyo Museveni yagezaako mulwanyisa nga akyali munnamawulire erinnya lirimbulako nenga Nganda yani Semujju Nganda olaba naye nga okay is looking for MP naye nga ne plan balitulako ne balowooza abalonzi baffe tebaagala alina plan amuwala yagala otunuulire waliwo omukyala yabadde awo anti kakati abalonzi ng'atudde awo yes ye alina ebiruubirirwa alina byagala okukolera abantu asulako naye nga bwe wulira asulako ng'atunula Uganda eno tugijjeewo tutya weeri okudda mu maaso abasinga basula batunula Museveni tumuwangudde tutya after kuwangula Museveni then what nekino saagala tukibuuse maaso ate mpuliriza speech z'abantu nakugamba Biraalo yayogera bulungi omugezi Biraalo nekugamba Betty Bwanika ng'annyonnyola bulungi ensonga ate Maureen Egundi kyali abantu tebamutegeera kubanga yavaayo ku ssaawa yakalulu kennyini naye nalina gurupu gye nalimu ekyowindoza yavaamu ate mbw akomawo neera agenda nga mugoberera nga discuss nga nze mbeera nnyo ku gurupu z'abantu nga temanyina kumanya nti nga si ddangamu kigambo nga ne wuninga eŋŋamba nti bw'otogiddamu oyinza ogivaamu nga temanyina kumanya nti mwendi nga ngoberera kyalya she's also very intelligent naye ate ennaku zino ayagala kulwanirira ddembe ly'abakyala kati kasate bimutwale mu bisiyaga abatandika okweyogeza ebigambo ebyo ekivaamu nti bisiyaga nze simanyi okwagalana sima tekirina tabu nga byo tumusibudde waliwo kye tutalina kwerabira omuntu ng'omuntu aba n'ekirowoozo ekirungi omusumba Alozias Bugingo bw'aba ayina kyalaba mu mutwe kyayagaliza Salt Media ekirungi naye nga bonna abali wansi abasigadde bamumenya buli omu akola bibye nga talinaamu yadde aba abasobola omukwatirako kimulemerera
oba weetaaga abantu vision bearer njagala tutunuulire vision bearer kyetikana kisaawo bwomu yes tojja kuba nze waliwo writer wali emizanyo gye nawandiikanga ne wataba wagitegedde nga bagitegerera ku performance ng'oli alaba komaawo wennyini oli akitegedde but waliwo abantu abaganira ddala okitegeera ogenda vision bearer akyetikka kankuwa ekyokulabirako omuzanyo baguyita bukedde banyanike naguwandiika ne guba mulungi mba ndi ku pride nefuna essimu kabaka njagala kukola omuzanyo ogwo ebyaddi nabiwandika mu kitabu kyange ddala ow'eddala ofuuka ow'eddala ne ngamba bannange Ssaabasajja ajja njagala tudde mu endi y'omuzannyo guno ne bagamba obadde oli mulalu the play is already too good ne ngamba but the idea y'okukyaza Ssaabasajja is fabulous, it's beyond too good to be true to them. Mwami Kibuga ne Matovu ne bafuluma mu lyaso ne badde emanyi ne bazanya scrub fe twazanyanga emizannyo gye tetuzanya matatu twanengezigezi tuzanya scrub tuzanya chess ontegedde naye oluvannyuma badda mukyali mwenna ne abaana ne kyenjagala okujja ne babeerawo ne basina memba bagenda nabo nenze nali neetaaga group abangi abakuwulirira gye bayita support cast gye nali neetaaga basina nali sibeetaaga nenkola endi empya abali ebweru mu scrub bagenda okulanga ekiri mu theatre munda kifumba mutuku olaba support cast ne badda ne bagamba kyekino support cast eyo gye walina bannaffe bano ababa beesimbyewo ng'alina ebirowoozo ebirungi bandibadde nga wakiri amanyi nti alinayo abantu benga newe baba bana bokka nga bategeera kyalina nga bagenda kisa buli vision bearer abeera nabo naye ng'ate bannabyabufuzi baffe tebabalina ekyokulabirako abandi badde bayamba ekibiina ekiri mu gavumenti tukole kino na kino balubatu abasinga nfuniramu wa tobola batolaba amawulire ng'aba NRM babawadde ssente okugabira abantu baabwe 15,000 nga bazibbye n'akagaali ne bakabba obugaali bwe baguze babutadde ku social media entebe zitandise okumenyeka they don't care nti singa bwe tuba tugenda kukyusa eggwanga lyattu Uganda abantu banene abeesimbyewo ajengayoko n'abantu be bataano bagurumize bagamba olaba Bobi Wine engeri gya performingamu ne Nubian Lee betaaga script ey'amaanyi oba rehearsals ez'amaanyi they know each other beyimbyayimbyamu awo neefuuka world hit kakati ekyo kye twetaaga mu politics twagala tulabe azze okwesimbawo ye bw'amala okunnyonnyola atuweeyo abantu aba bokka abategeera kyategeera naye President Museveni yabalina ayinza okuba nga alina banene bebatera kuvuganya alina kigongo abantu oyinza okuluza kusaba President Museveni basinga okwesimba gyagenda kugamba sekandi abo be bagamba ndoza alina kigongo titolingiza ku ntebe y'oli kitegeeza nti bakyalina waaka levo bagiwamba dda so banaffe abeesimbawo ku levo yonna nyabo yetuveeyo mpa omuntu okukulembeddemu Daily Monitor afulumye enkya y'olunaku olwaleero amawulire agasoose gassanyu bagamba nti gavumenti egenda mu maaso n'okubanga ekubaganya ebirowoozo ku nteekateeka ey'okugulawo amasomero. And let us count the month. It's late but not too late. If katugambe singa tutandika mu wiiki eno ekitasoboka President nabana kukyogerako tukyandase omwezi gwa September October, November, December and January akalukaddi myezi 5 January tumubale myezi 4 babeera bamisinze tamu yakubiri yonna naye esooka period babeera bagimazeeyo n'eyokusatu babeera bagifunye yonna kati baba bagenda kola bibuuzo bya kamalirizo bwe baddayo kati baddayo ne bakola UNEB babadde basomeeka betulaba mu matoffaali abatasumbuza emyezi 4 omwana abadde tasoma omusomesa wamuwawula kyetwasaba kimu kyokka UNEB they don't set the same exams bano abaana tebasomye ekimala therefore bababuuze nnyo ku covid ebibuuzo birina okuba mu covid birina okubeera mu chairman wa task force birina okubeera mu methods describe omulwadde wa covid bwabwawulira byali bivuddemu bikomewo
districts mekaze tuyina mu Uganda ebyo babibuuza nga tebakyabibuuza ani meya waaki tebakyabibuuza ani system meke empya abantu bebadde bawulira mu TV kubanga era balina okubuuza okibuuza omwana kati n'agamba tuyina ababaka president wa people power ani babaka wa nupu babaka babeka bava mu Democratic Party bibabadde balaba wanu by current affairs byaba babuuza I'm telling you bakitegeeza UNEB ebevayo ne budget empya eyo kuprintinga ebigezo eba yetaga ya kasente of course bigendako n'amasomero president abali no gayamba abutakanda barazadde fees amate banazifuna agawe temperature gun tugamba there is a hope of hope wano wansi bagamba mu bye bakubaganyako ebirowoozo okugulawo kuliko amasinzizo kuliko amabaala kuliko obutale obw'omubuulo nalubabwe kuliko ebyobulambuzi n'ekisaawe Entebbe abazungu bayitayo bati we are landing at an Entebbe International Airport era nayo baagala gi owuninga kabati takoze atya waneno wansi bagenze maaso ne bagamba nti waliwo okukubagana empawa oba obukubagano ku myaka saako n'empapula ez'omubaka Kyagulanyi naye ate waneno wansi bagenze maaso mwami Kyagulanyi agenze maaso n'agamba nti teri muntu yenna alina lukusa kunnenya olw'okuba nti nze buli kadde mba musukkulu mu kubalala natuula ebigezo by'ekibiina ky'omusanvu nga ndi mu kyamukaaga ate n'embiyita n'engenda mu senior 1 kati obonenyani kati oba muzadde ogamba omwana wange walukujjukujju mugezi oba mugezi parliament clarifies tugamba waliwo ensobi gye twatukoze ennaku ezo naye twetonda era tugamba tikyali mu bugenderevu naye ate UNEB evuddeyo n'egamba nayo yo UNEB evuddeyo n'egamba naye nga tewali buzibu ku mpapula za mwami Kyagulanyi katonda gamba naye ate ngeri mu alliance nabiri era ne UNEB naye evudde negamba tetulaba kazibu konna ku mpapula za Kyagulanyi kabati savaayo agamba sekikubo njagala mujjawo Beliefs bakola batya Beliefs batulimbalimba ne tusayininga empapula batudyekadyega ne tusayininga empapula ezigobawo church today in history twaba Idi Amin Dada ng'avuga Jeep that was a very popular vehicle mirembe gya Idi Amin Dada yagivuganga nnyo Uganda Airlines impounded in Yugoslavia ennyonyi yaffe rero buli bagikwata mu 1991 ng'erina amabanja gayetenasasula ne Uganda first budget report mu 1987 yavaayo bwetyo wano bagamba nti government etongoza cocaine yenjaga eka massage ka therapy kali awo bwe katyo kalinganga obaka nenga kagenda kubanga drug addicts baje kubanga baba yamba mu style eyo yangu njalo pape Makere urges government to ban what imported medical ventilators zive bweru muziwere nolo lugwe Kazimba agambye atya university to support new VC gena maso waneno bagamba nti 5 be bakwatiddwa poliisi ng'egenda mbaaso n'okuteeka mu nkola ebiragiro bya kutangira COVID-19 President Yoweri Kaguta Museveni ensonga y'okugulawo amasomero n'amakanisa ojagisanga muno Bobi Wine alamburudde ensonga zonna zizino muno wano waliwo contractor gwe bagamba nti yasuddewo okuzimba eddwaliro ly'eggulu naye ng'entabo eva ku buwumbi 10 ojja binnyonnyoka muno NRM egenze maaso n'okubanga bwetyo ewulire ennyiike ku bavubuka abavudde mu kibiina kyayo okwegatta ku Honorable Kyagulanyi demarcation of polling stations begin okusalamuku etugenda okulondera kutandise olunaku olwaleero tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda tugenda kwogera ku nsonga nnyingi nga bono bozitegedde tukomawo